Lelo tugenda kulaba omuti gwa muwanga. Abangi gwe bayita obusajja bukirangana. Teri musajja asula mu nnyumba ya munne gwe bayita omuti gwa muwanga. Muganda wange guno omuti gujjudde ebyewuunyiso, gujjudde eddagala, gujjudde miracles nga gye nkomeza. Kugwe nga oyina ebizibu munfuna. Sente zikuyita mu ngalo, oyagala genda Bulaaya, oyagala kuzaala naye abaana baganye, oyagala kufumbirwa gamazima biganye, omusajja wo abuukabuuka bingi. Tukimanyi wano mu Buganda tino muwanga yawanga, yawanga amaka, yawanga obufumbo, yawanga ensimbi, yawanga ne lubaale. So tugenda kulaba omuti gwe tugunnyonnyoke ebimu ku byo wadde ebimu sijja bimalayo byonna. Mukutani kia dalamanya ni dobozi, bambita Dr. Kansi waliro lide magezi, osiviota Muganda wange, bwobanga oli mpya ku channel yange, nkujukizo subscribing channel yange, era webange kunyumi dde nkusaba ojiwe ekigalo. Tugenda kulaba obusajja bukirangana. Teri musajja akirizibwa kusula mu nyumba ya munne, era teri musajja asobola kusula mu nyumba ya munne, era tekiribaawo. Muganda wange gwe bayita omuti gwa muwanga. Tugenda tani kila kumikisa kuwa fena kudunia tuagale emikisa. Tuagale okubeera obulungi kudunia. Otambu dozunze gama zimabi kufuki dechizibu. Bosanga omuti gwa muwanga guno Muganda wange. Osobola okunogako ebikoola. Na inga tonina okunogako ebikoola. Chikukakatako okufuna emwanyi. Niwezibanya. Noziteka na amakula. Muganda wange. Busimoni. Nobutekawo. Na inga siche nyanja. Osobola teka u. Ente. Nomuga ajajange muwanga nkuwadde ente yiyo. Nsabu nsumurule. Nujia kevi kula bina. Nogena nona abako. Noga manga uwangira. Abantu ne bagaggawala nange njagala mpangire. Ebizibu byange. Mbele ne mikisa. Mbele na chino na chino na chino. Nga gugwe ebizibu obimanyi. Omuti gwa muwanga guno. Nga sikurisi zao. Osobola gusimba mu makago. Neguku wangira amakago, negugoba ababye uo, negugoba abisirani, negugoba abasezi, negugoba emizimu emibi, era negugoba nebise bibi makago. Guba murungi okubango gusimba ku makago, kuba gujjudde ebyewuunyo. Omwana ne wabeeranga yesika, omwana ne wabeeranga yero alogotana logotana, ebizimu bimukuba. Omujirako n'omuyengera gamazima naawona. Naye wenyine ayagala okubeera nga ofuna omusajja. Osobola okufunangako ebikoola era n'otekawo amakula. N'obeera ng'ogusaba oba ng'osaba. Abeerako era abaawulira wadda oba tumulaba naye abeerawo. So nawe n'onaabako n'ogamba muwanga njagala ompangire ensimbi oba njagala ompangire omwami. Njagala ompangire abasajja abampa. Abasajja ABCD nga gw'omanyi ebizibu ebibyo kuba ffenna tulina ebizibu bya njawulo. Era omuti gwa muwanga gusobola okwambulula nga gwo. Bw'oba okufunye ebikoola osobola okugamba tino kye jange muwanga kye kiseera neeyambululako omudibo, neeyambululako ebisira, neeyambululako obutaweebwa, neeyambululako kino na kino. Guno omuti gukola nnyo nnyo nga gye nkomeza. Kuba muwanga yawanga empewo. Yawanga sente, yawanga obufumbo. So, bobanga ofunyeke ebikoola. Bijja kuyamba okujjanjaba endwadde ezimu. Era, osobola n'okuteeka mu nnyumba yo. N'ofuna akabajjo, n'okateeka mu nnyumba yo. N'ogamba jjajjange muwanga. Njagala ompangire ennyumba yange eno gye nzimba. Ebirenge gwa, erejja kugwa. So gukola mu bintu bingi kisinzira kugwe ne wobera ngo tadde mulimu gwo noteeka munoga muwanga mpangira omulimu gwa guno ngufune mu Simoni ngufune mu ensimbi era kujja kufuna sente banange bagamba lubale mberanga nembiro gwo tadde bagana bange tulekerawo kubanga twetuula ku abantu batambula omuntu abagaggabo tebogera bakotogera abantu kuba patayagala ogagga walenga iye agena nakugana tunoga mazima saba tusaba kitufu naye emabega abeerayo n'ebyakola byatagenda kugamba. So twetereze nga ffe abantu twenyumirize mu bulamu bw'edduniya nga ffe era ne bw'oba ogenze mu kyaki bagamba munnange oyo alaka nno teyagenda ku bijja byabajjajja bekola ki kubirima oba onfunye bulungi lwaki oza boogera we batyo. So twetereze tube nga twenyumirira ku dduniya ya Mukama tubeere nga tuli balamu ku dduniya ya Mukama
tuwe ya gare nkujukiza muganda wange tutedivaringa eddagala mu nsi zonna. Omuntu ali e Dubai waliwo omusobozi aleeta eddagala kumpi buli wiki ngali kuleetera osobola okujja no booking eddagala lyo ne bali kuleetera omuntu ali mu Dubai kubagayi akoma mu Dubai. So bwobanga oyagala eddagala ngoli Dubai waliwo asobola okukuleetera nali kutuusaako e Dubai. Muganda wange mwe abali mu nsi z'abazungu ngoli mu nsi z'abazungu Europe America zonna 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 Canada London Sweden Norway mwena namwe delivering eddagala lya mwe through posta Uganda ne DHL ne gunde ne Skynight etwale eddagala. So mube kubera ke baluwa ya agriculture ekiriza eddagala lyo kubera nti no damu teaterina buzibu wonna era kubake ebaruwa ya agriculture tambuze eddagala lyo nilikutuka ku munsi jodi kasobango ina address tutunda eddagala lya mazige chichala amazige chichala nabagamba zibe nakubiringa samulanga munyarwanda nakubiri olinywera mata muganda wange lino lya munyarwanda lisamuza mu buddo obwekiro lirongosa enseke endira okuwomya okubugumya muganda wange oba okosa ku masturbation nawe likuyamba uyongeza appetite ku mukazi ataina appetite lyongeza muganda wange okubeeranga oyina amazzi lyongeza okubeeranga oyina kimudu kyokukola akolamu muganda wange lirongosa enseke n'endira muganda wange munaku bbiri oba ofunye amazzi ngosa mulanga munyarwanda treatment ya weeks bbiri libera permanently. Tutunda eddagala lya manyige kisajja eddagala lya manyige kisajja zibe naku bbiri ingana wozina noze ne bakuyita omuzinyu we mama omukazi n'agamba gamazima daddy ennaku zino gamazima biki n'omugamba nti kansi wayabikola iyampe eddagala muganda wange zibe naku bbiri muzina kyalo zina noze na nozina muganda wange tutunda lost marriage relationship yonga eri lost nga gamazima obulwako obufumbo nga bakubako obufumbo oba bakukyawa oba obufumbo bwaluwa yabwenyigamu muganda wange tutunda eddagala erisobola okuzza obufumbo bwobwo era tuyina remote control e controlinga bawo oba omwagalwawo nakukolera kyonna kyonna kyoyagala eddagala eyo tuliina muganda wange tuyina ka super lock akalokinga omusajja nabeera nga asiri walago wekaweka muganda wange tuyina eddagala ly'omusajja omwenzi muganda wange tutunda eddagala muganda wange lya splash eryamaze muganda wange tutunda eddagala muganda wange lisulebere tutunda eddagala muganda wange eritereza olususu mwe abakazi abayina obugalo obwakona oyina embalabe oyina enkovu oyagala kweruka mukko oyina pimples black spots zikukona obugalo obwakona muganda wange gamazima nawe wenyine wenyine ngoyina obutolo bojjo bizigo byakwokya nebikuleta obutolo bojjo wa waite ewamu wa bulaka ngolinyangale kutte manda muganda wange tutunda ebizigo ebyerusa ebyannacho ebitereza olususu ulonna nofuka kibebi muganda wange tutunda eddagala lya kabina erya mugaba eritereze bere tutunda eddagala lya tightening nzinanga bompa sente abawala banji babazinida ebyafungula bakasero msaja nabiranga akuzina nakuzina nakuzina nenga takuwa sente gwamazima tufuna eddagala ly'okubeera ng'owebwa nga tuzinibwa ng'obo bakuzina bakuwa gwamazima tutunda eddagala eligeza amatama eddagala lya pooling erya candida muganda wange eddagala ly'ebyogo byonna ebyemikisa ebyokweyambulula ng'oyina ekisiraani kyonna kyonna byokwatako byonna byonna bifa bufi nayo tulitunda muganda wange eligeza mutaka wambolo tutunda muganda wange eddagala erikomyawo omwagala wo munaku mukaaga wabanga yakulekawo tusangibwa kitende ku luguudo lw'entebe akuumi atakuumira mpeera era tusomesa bedroom issues bobango yala kuyiga bintu bya kisenge basobola okubikusomesa senga ne kojja asobola okusomesa engeri gye bakwatamu omusajja engeri gye bakwatamu omukazi muganda wange styles zikusumbuwa nazo basobola zikusomesa sa jangu tusangibwa kitende ku luguudo lw'entebe akuuma atakuumira mpeera.